of course nga ngabuge nabira kokali na chimo chirimo wanze chirala wabu aha kubange yebanda fe boji batu kajyo eh feel akwatu chali comfortable mulamu tuine takadene kubeto nyabichi kati bobango maze ekitwe chikule chirala kumanya biche biri mutakali yange chikulu nyo tibobo planning either obirekamu obo bijamu ebisele bisinga ebisinga tebira bya kujamu kubanga biba bichaino omugaso okugeza botunula wano olabi ne bipapi papi ebiddugavu kasto kiraba ngogenda wano kuki ekipapi kitegeza ki kizimbe ekitegeza nti botutunile takali yaffe lyetoloddwa ebizimbe bingi Okalaba kantu wako. Nkalaba. Nti, singa abantu babeera wano, wano sigenda teka wonkoko. Rachi, ono, bwabanga mukubi wa music, abavubuka, enkoko zino, agenda ziga no kubika amaji. Kubika amaji. Kati wano, nsobolo teka we bintunga vegetable. Ono wakela kumachangi njale muluma na atunula wano. Chaso kukula kwekudukano kugeti. Banguzeyo biringanya. Okiraba? Nti wano read the map ekulaga ki ekisobola okujjawo wano. Even best kwebye ebiriyo. Kati wano sisola teka wate ensolo ziri. Busy. Kanzogere. Bayira mu maguru mampi. Okay. Maguru mampi. Rachi. Singa ali wano. Bangambye mu busoro bwa kalori. Singa buli wano kumpi ne nyumba zabano ono tetumanyi nzikiriza ye kitisoka ne gwanga tribe kwano mu Uganda waliwa mawanga nga gawala obwo ogundi obwo nga kabwanango tebabwagalira ko ddala ufuukula kati wano tobuteekawo kati notunula ate kati ewantu tugambe ngene ewalala nga wali oke kitegeeza nti kino ekifo kino ekirimu abantu abangi zino ennyumba zino kuba sizaffe awo tetugenda teekawo kati n'otunula nti ettaka lyaffe lisaliza wano bwerit kitegeeza eno ennyumba eno yaffe kati webanga olwedde ninayo ennyumba ngenda gikozesa ntya kyekisooka twagambye nti twetaagayo sitowa twetaagayo abakozi twetaaga office naye eno ennyumba yo ki ekigirimu esobola okubeera sitowa oba tugifuliddala nnyumba z'abakozi tutekewo sitowa empya okiraba kati tuli wano ku ground yennyini kati tuvudde mu kyanti omulimi alina kukola bwati naye kati tuli ku kintu kyennyini ekiri ku ground kwennyini kati tutunulira tulaba kuliko omugga kuliko amazzi underground well ono yali yagateekayo abasinga tebagalina naye ate abamu babagalina ekitegeeza nti bwe tuba tuplaninga okusinziira gwe woyimiridde kati ono ayinaana amazzi ekitegeeza nti bwe tuba tuplaninga ebintu nga pump house ekyo kyumba ekibaamu generator nebiki water pump wano tesukkawo n'ebintu nga tugambe vegetables ngezo zijja kutwanguira nnyo nga zituli kumpi wano amazzi mukubako katono nga mugatuuseeko ne distance kati pampu webanga eri wano ekitegeeza nti wano togenda te kuteekawo nkoko ejja ziwogganira ejja zikanga zibanga ezitandika obiika ne katandika owoggana especially singa eba nti ewoggana nnyo oluusi yeetaaga generator ozikizza zimanyidde nti tewali kati kiwoggana